Chaotic Entertainment. Ndabira ddala kati gwo omu ku bantu abatanjagaliza bufumbo bwange. Ofuuse omu ku balabe bange abatanjagaliza bufumbo bwange. Kwegamba owulira buli w'embeera n'entambi kikuluma, kikuluma, kikuluma kati osazeewo otusattulula otyo otyo. Kubanga nzijjukira babadde wano ne nkugamba omusajja taddamu okwogera erinnya lyange temundeetera bintu byammwe kati ate gwo omu gwabireeta. Naye? Emirundi ebiri gye nnaakajja wano eno ogwasooka na guno n'oza emirundi gye nzize entambi tabaddengawo. Kati njagala nti ate okusatulula obufumbo bwange. Munnange kirabika ogamba ogenda ayitira mu nze n'entambi gy'anaabitegeerera ebyo kubanga wasanga bino ebintu mu nnyumba binakumbuuza bivudde. Ng'oyiiyanga omukazi. Nyinza okuba nze sisobola kuyiiyanga gwe osobola kuyiiya. Teddy. Nsaba gubeera omulundi ogusembayo okuddamu okuneetera ebintu byonna nga bivuddewo oyo omusajja. Kubanga olaba bino nga mbikutte, oyinza obbisanga wali kasasiro. Nga sirina kye nkozesezzaako, kati nsaba gubeere omulundi ogusembayo. Tekiddamu okubeerawo. N'olaba ntongo kale obusungu olina bungi, naye ate lwakuba omuntu akuwadde ebintu ebyo tabikuwadde mu bubi. Abikuwadde kubanga akwagala, kati mbadde nsaba. Wempaya kagamba. Kenzizaayo kamugumya omutima. Tawala. Aha, ndowooza kw'obitutte. Ke kabonero ako akalaga nti obusiimye. Oha. Omukulu yo. Nze nzuno. Nyo. Nyoge. Musula mutya. Tuliawo. Wagamba ki? Tetulina bigambo. Kooko nja mpulira eddoboozi nti yingira. Hey. Nange ne nyingira. Isibu. Bagamba ki? Bwe tutyo. Mukolejja wane waka. Mbalaba. Nafe mwetuli omu. Mujituzuni. Nkitegeera. Tuveeno tuddeeno tuddeeno tuddeeno. Naye nga tukola. Nva wansi eyo. N'omwami gye nva okusinkana. Niŋŋamba sijja kugenda direct ku ofiisi. Kanzi jono tumalirize ensonga ze twayogeddeko. Oba okyaziriko simanyi. Eza sente. Eza sente. Era nzize nninze nno wedda nninda nninda sente. Nga njagala tukikoleko. Kunyonyole ne kunyonyole engeera ya sente. Gye tugenda oba okuzifujja ogenda ozifunamu. Nze wendi wano nninda sente wedda nninda kulaba sente. Baba julize walina. Najulize? Engeri gy'ongwiridde ekiyifuyifu. Mbadde sinabategeka, mbadde sinaba kubategeka, kubakubira ku luggya. Naye nga nze wendi. Ekirala, mu nnyumba muno ekyapa mwekiri. Sha, ekyapa wekiri. Ekyapa kyonkiri. Ekisookera ddala mu byonna, emijulizi nnamba emu. Ekyokubiri. Zo sente ozirina naawe. Iyiika naawe. Naye mujulize. Ntambula ngalongerere. Weziri mpiseeko nazino ezimu. Ndala otuzimaliza atugenda lu ku ofiisi. Nazo nga tukola ki? Nga tuzifuna. Kakati ekirala kyonna kisagambye ku. Leeta njira mbalamu. Yolira kumala okumaliza embeera gye tugenda okutambuliramu. Kisagambye kulo nti sente endagaano tugenda kukola yantunze. Okutunda wa? Wano. Ani anga atunda? Gwe kavuma okuzizanze kabonge. Daddy, nze nazze wo kungaku kama nti mpola sente. Wano kuwera sente bitukolera endagaano. Nti nkuguzizza. Nti onguzizzaawo. Ate nga ompoze buwozi. Kankunyonyole, fa abantu tetukkiriza kuwola sente. Okitegedde bulungi? Banka ze zikola ki? Banka ze ziwola.
fe manerenda tukola ndagano tinze kavuma ntunze takali yange ndi kuziza mwami kabonge sente weziti kiba wakati wange nze nawe bubango chikirize cho kole ndagano ndi ntunze nga sente nkuwa bomala yo sente zituba nkuze neza magoba agabagalimu ngendagano iri tujiyuza ngivira odala ekiri mwecho nti wobera obuzibu bonna oba bantu bakayanye oba bikinze endagano ebenyamba nti nono wanguza iri mwecho mulo jukola mpachapa tukole nti ompoze sente sente zikulemi sente zikulechi kwate chinkwesa nti ntunze nga situnze bilie bisonga byompade sibitegera mwami kavuma sento zitaka nzita kati kulindagano yanguze kubanga uzita ganze nzikuru kubanga nange sente zange mbanja kala abantu bazikozese nzibuze bake wako ku account yange zibate zinkolera kwakati singa abajulizi bano bafa ngati tuna bakudira olaba bwe obagama nti nakuguzawo ere kino kyo wabera wera ngi kitubulo kyogera ku baba julizi bangu nyune boleta 10 bafa omoyi banga nti kyo wakatabaza wakufalu mu Rwaki tebafa. Sibuka. Batula ma accident, batula mu moto karumunga bagenda. Era nze nawe tubera wu. Nina magezi getukola. Kati bali tuleta ba kitu ya babili tumali. Ah. Niki kole iki sawe no. Kakati? Eh. Tetwe ma gundi. Sende zwezidi. Eh, tuwe ndaka tujikole. Leo ta sende ngilambala. Kakati? Hm? Ndodi nyamu chiwo zigamba zuno sende zibera milioni ana mutano za masomo. Zili milioni 10. Bale mayitenda ruzili. Vazika kwa wansi, kwa wala umami ya zitute. Mbade ndoza, ujena wajulizi kwa ofisi. Babi unga akola chi, nguwa senti. Hei, kakati zuzo zileta, zizi zikali wana. Kati hati tulabe. Mina kumala kuandika, kati chukole rumu. Mwami mikafuma bela mgumu, senti weziri. Zona zizo zino. Kati senti weziri ogena nazo. Kati nkwa demu sawe yungu. Funa wajulizi. Mboma nye ntino ubezi kwa. Ujena buku ofisi. Uwandike na abantu bobo na ujena buku. Kali. Kali sebo. Teddy. Nse. Kensi mo muntu pozi nga ina chan pozi na yip. Nse buwe ntio. Akana kasa nyusa. Kukame. Simani kwa wasanze ngo jolu na kuroro alero. Mechi obo manya. Omuntu ebintu abisimi. Nyo. Nyo. Era kati chengu saba, yongera mu manyi, pressure toke ndeza kati ate inakuli nyabuli nyambuli chimu. O inakuongera kwa buongezi. Tedi simani wengenda kweba za. Nze bwentio. Na gamba siku ata kuchintu. Buli chintu katisa nukidi. Eh akayimbo kakagala ate byona bimwana ate singa singa abade ta sanyise singa bintu sikomiye onabyo necho ino kola kate oyino okwongera mu bintu byoleta yajengendo kola no datadi ebintu ngena kuleta ngena nga kujja wano buliru na bet ebintu ngabokawa mobile money eseke buliru na eiyo eyantongo iyo eyantongo Pano baje Kitengejja. Aha. Aina chidala. Uleta ko kubyo kulya bine birungi runji ko. Because enyama eyo man. Si nyama. Bimuli muli ebyo bwe bityo. Tokende za pressure kati wetuli. Mami manyi naweza oyabitegera. Aja bitegera na. Toka bitegera. Ati kati ate ebyo inokoze so kuongera musikiriza. Kati kangenda pilete. Tedi simanche nyeza kuwa chechitufu onkole debuli musanja cheyandi etaze mukwano nyinda kuleta buli kisoboko okulaba nti Tedi nkusanyu santongo musanyusa mobile money yoyo jesunge bukadde bukadde on daily basis we wow kali kangende kali aya kana sigara ngo kabuli nsonga kwacha five bibindekere yo bisobola kali kankuwa kafuba akatali ka burwadde eh Sendi, ngwa gara niyo. Kale. Joka blonde. Halman. Senga.
Ugambo chia? Nasi na vigambo. Oli bulungi? Mbena wa wanatenzi nina buzimu chikavuma ikache chizimu chani. Kulava? Ndi maka gamu kodomi wa mfumba. Mfumba. Na sayi ningo kufumbi na kafumba paka kufa. Na isi sengo vuchu kolotia? Chiriwa. Mbutufu liwe mkulaba? Ndabo dabuto. Tambio inache ubala kati. Uina kati si ubala. Sengo la bikabulu. Na utani so kumpa. Umazima. Deka nawe. Kumpi uluna kwa luita uwe uti. Ogo saseke miaka angevili. Ila kati mkulabo yole kila sweet 16. Mama nyabo mwana mbuli debi njaga loku uli. Da uli dadu. Choka pa nyamba la nchuse. Ya, unochuse nyamba la. Ugenda kutomeza abantu banji. Olo ne mpita wako. Notanko kwa mbala ngali hizi? Mtani. Sengao kusasi mwulekele mwaka tibwa. Nagezi nene kujuza unizuka ni mbali ngana mwine hizi kwa walaza. No ya galuga. Nita nebe kanga. Nenga mbali hizi ya kuzala. Nyabo. Nicho chitu seko. Kwa zenyogu too. Nena kazi kutikeza wete kusaku gilasi zangi. Hey! Kwa nenga. Nae wanango mwana tabi, tabi wali bango ina kubala mula. Wewe kulongo sawaka? Why? Nyumbe na mwenji ingina mwe betu, ya bikabulu mwenji. Tuchusa. Tuchusa mwami kafuma mkwata embe ranga, teteza mchima. Mengulu za senga nyeza kukula antia. Okuva mwembele ni tawanya. Mitawana antira. Mbele yogwe wala. Mbele ya duka. Mungu utakola atia. Katu wali wono wini. Wini chini. Yampa la milioni mwemi mtu wala abiti. Wini chini. Nifaku sisi kumpula yampa. Wono wini yukile chali chi exit yangi. Atuwa ya kuwa. Yampa milioni mwemi mtu wala ameka. Abiti. Ni manyanti muna nga mpadi. Katate na mbadde ndi yao. Ngate avero si bampita. Mbu yampa abido musango. Mbu wa manja milioni mwemi mtu wala abiti. Ni manyanti kachono. Yari imbie mbu yampola atenga yampa. Omwalo yesi oyo muchita kuba chikone nabuze. Te wamukuba muku chikono? Namugana. Wamugana. Ate kisera kye kimuntu ngo nakola ki? Nakomawo. Kati faba kyala would feed. Kati nebo abayi kati singa bucha kumacha no mulimba limba no muzza. Ai no musanga aguno nayo nakujjayo. Takoma kwecha kuwa no bukadobula lo. Utano, kukastofu ne mpumba umba jomu umba. Anti kati chokola cheche wakola. Okumaji yako si chibi. Na ye kati wamanya tu inaka sente kechu shaba. Daino kuza. Mwani sakabi ntu itataganya mchala wange na ndongo. Paka kati, ajaku jawa na alekane. Bantu wale kupolisi wansive. Sukati nenda basenga. Ngabu gendo kunyango nziye mumbele enu. Woke ndo kuzijamu chizibu chino. Sentezo zimpenzi muwe. Mwenetu chivodeko. Mili yore mwa mituwa labi. Mwa mituwa labi. Mwange chirunji, walu poloti. Je nali nkugambi yo joto. Njaka utani kwa jisasulako. Mpola mpola katienda kakuna hajiko luluvanyuma. Mtambi. Okusasulako sigani. Mtambi wali yaka sente. Sengo zuntasa. Mtasa. Kakati buweba poloti njiza na ukuma jituse wakati. Kati ngabu ogambi echa poloti, kwata poloti ujimpebe, nebi wandi kubi ayu. Zenta ambibuli wajira, tuwelenga tusema kubutemi. Eba ambi nyinji. Na ye, echecho kuona. Kole semaka wairo ka mtongo. Kubanga singaba kera kumacha neba siba angambi. Echiba chivamu mbanchidaba. Nti, baba baja kujaba fumebu binyo nyontongo. Entalo zinemo okulwana ate baba kusiba mukomera nzengendo okuleta emmere sina chindi nokulabirira akakago kacha uwompera sente kati nzenje okwansika zo buvuna ye okutayingira mbizibu ate bidala ngenda kuwa sente gono onyese gogo kwate piloti ojimpe tubelenga twesa sula bwetu tyo era kakacho laba senga ngenda nenga muliha senga waina ka mobile money wana waka kati nga bwembere yo wakili nkube simu ninyangu iwe mbela nipo simu ngasenga ntera ko mitwala 5 nawo wekoma ngenda jiku wangu oyi wako na kuwa na yeba twatu ine tegera kana kati ngachi chokambi cha polote sichina musi
kati gwe mkwansa poloti ze zonsaba zituwandika zonsaba zituwandika okay so kati ogenda kuzimba kati aha te kati kunai sawe no situgenze ninda yakuweja ngenda kuwa eh kubera wancha eh yakuwa eh niyo shimanyi eh singa sakusanga eh singa simanyi bwendi ah ina wali bandiyo ale singa singa twaliwa wachikati yangi enjofu nedda abantu benjofu bo weba tiba banoku agalana nandi wadengu kusasula muza sula jibaita surubada dance hahahaha kumbada kumbada surubada yaani urujamaika tuja kusokula eee.